lwasamaso ko ompisizemu katono nnyo ngambi abayimbi abakyala nze abawala nze ndaba nga abeeyambudde nnyo nekibanga kyekimu kubi ng'ovudde ku kyokuba nti bayimba kyekimu bonna kati naye ndaba okweyambula kususse naye olina opinioni zo oba oliawo tubadde wano off air netugamba ne James Proper nti waliwo abantu nga Zan Brown n'ogamba nti waakirikaleko n'otugamba nti ekibuuzo kyammwe sinnakiyingiramu nko temumpaayiriza naye omuwuliza Sapienza njagala amanye kino nti mu music newankubadde naffe amawulire kano olwaliro selector nze nkubula amazima nti wabadde oyogera wano ogamba nti tuyina aba-presenting olwaliro bawona baagala kuweereza gafudde mbaserebu naye era mulimu agaafuuka agaana n'agakyali ki n'ebyana n'abaana n'olwaleero mu music industry tetwazimba by the way music industry lwakuba nti mwe abantu abasinga oluyimba mulusanga ku radio na TV abawuliriza naye music industry munene nnyo yeetaaga n'academies nti ozimba omuwala ng'ogambe nti oyo agenda kudda mu kifo kya Jeyodiana Kanyomozi n'omuzimba okuva mu butongo okuva mu music gwayimba yennyini ennyambala ye eneeyisaaye okitegedde naye ffe wano betujja tunoonya ssente kuba kati olwaliro Diana Nalubega yali badde ali mu bino ebintu bye tunyumyako nga yawa abalala magezi nga nedda ntuga nti kati naye agobereranga ba Rema because Rema omulaba nga bamuzimba kujja kutwala bifo by'aba divas okitegedde abakyala nga bolabe mu America bazimba ba Diana Rose nga bolabe bakyusa Whitney Houston niwankubadde nti gundi bawe yamala n'ayonoonamu naye wamulenge gye bamuzimbamu nga bwe bazimbamu abantu nga Celine Dion nti Celine Dion wajja ng'oyala competinga na Whitney Houston kati mbuuza abe Uganda okweyambula inspiration bagijjawa era baagala kuzimba kufuukaana bo tebazimbidde ku ggwanga lyabwe bazimbidde ku bye balaba ku mativi era gw'obyogerako ki nze nkugamba nti tufudde tuweddewo era senga tetufudde tuweddewo wali bale tompita kuba nze nagenda dda mu litaabe nannyuka 2016 oli mu faamu ndi mu faamu yange nnima naye ompise lwa nsonga nti tufudde tuweddewo ate nga munentandikwa yaffe okujja ku radio okukola bino twajja tuzze kutoleeza ekyo nti newankubadde twegomba ba Tupac ekyabaleeta mu hip hop bo tebajja ate kuzimba biri bye twetaaga okumanya nti Tupac abaayino na hip hop n'olwaleero bwe kiri gundi yandeetera akayimba akapya wano Rocky Giant nangamba naye alwana kuzaawo kintu kituufu so Rocky Giant si kulwana kuzaawo tali mu kulwana kuzaawo Rocky Giant akirizaagaane baagira ku mulembe gwa Tupac hip hop atambuliramu eyo embeera ebintu buli music gwe tukopye Bulaaya okitegedde muganda wange agenda kutwala mu kunyambala nga bweyambala ye Bulaaya ng'eneeyisa n'ebigambo nti kati abaana okuwemula mu music industry tekimuyina mu buzibu wano e Uganda olw'okuba nti agendera ku trend y'abasajja bali ate bali abasajja ebigambo by'obuwemu tebakyabirina byabagwako wallahi ya Mungu nti ndiwera mazima abawuliriza teri muzungu akyayina kigambo kyabuwemu kyakyawa kitiibwa kyakyawa kitiibwa bw'aba akubuuza kyasoosa bw'aba akusibulera kyasembyayo kubeera kuwaana awaana awemula n'okuvuma akuwaana akuvuma awemula kyokka ate ggwe omuyimbi weegomba ebyo n'ennyambala n'ebivuga n'enneeyisa bagamba nti mbulya gw'oyita naye empisa nze nkubuulira kati olweddi lwaki mwetaaga ekyo ky'oba olina okumanya nti sooka tusalewo ekikireeta lwaki bali beegomba beeri olwaleero nkubuulira mazima nze kineewunyisa nnyo nga Matiya Walukaga mukyamuwa obwakadongo kamu no way naye mumuwalana no way James Proper yali wano I'm telling the truth no way nze era simanyi kakiiko kagaba kadongo kamu lwaki kawa Matiya lwaki Walukaga takyabalibwa mu kadongo kamu because yasuula ekintu kyamuleta kyakivaako ate yeerabira kadongo kamu najja anoonya feemu
Femu yaginoonya atya? Yanoonya femu olwokuba nti yeye omanye ebizibu ne area gye tuva. Ematalinga. Yava Kinyerere. Nti naddayo ddi ewaffe. Balinda babatya. Kankubalire ennyimba za Walukagga. Nze mmanyi nti omusajja banengaki. Omusajja gwe bafuula n'essa y'emmengo. No, leka nkuddemu kino. Okubikula n'okufungula byanjawulo. Naye ate bisobola okukola ekintu kyekimu. Kakati okuweebwa obwassa. Yes, obuweebwa. Naye sifa abamanyi music tetukuwanga. Oyagala kuwaana ekyakadomukamu. Bonna bafudde bawedde mpogulu n'abaliwo. Waliwo bano bakasule Celeste Kasule. Those are people. Bamatiya kakumirizi. Bamatiya gundi ono lima. Boyala okomyawo mu kifo kya Walukagga. Walukagga tagoberedde trend. Walukagga tagoberedde trend. Kasooke nkomyawo. James Proper njala kutegeera ensonga yange eri ku bakyala abawala abato abeeyambula bendowooza nti balemereddwa okubeera brands. Osobola okumpa gwe kyolowooza ku kyo? Abantu bakola ebintu lwa nsonga babeera balina ensonga lwaki bakola ebintu kitegeera. Fame ya overridinga talent ya overridinga delivery. Kyoboddamu baakirimu amagezi. Fame ya overridinga delivery ya overridinga talent. Ukiraba. Nti leero ne bamuyita batono yali mchala biga ya talina magezi. Donzera. Naye nze simanyi nti talina magezi. Talina naye ayagala kuyimba. Kankiddemu bannaye abatuwuliriza abalungi tetusobola kudda ku mpewo kuno ne tugamba Nnaalongo Omulamba Donzera ng'era yayina omuntu ateekayo ekifaananyi nga yeeyambudde ng'ali mu kaseera kaako eddembe n'omwami we ekirala kye yatadde ejjo ate maama okitegedde kakano nakugambye nga tannajja abayimba bali miliyoni 36 naye abayimbi balinga 10. So nze ndowooza ekisinga okuleetera abantu okweyambula, 1 pressure nyingi nnyo. Bandaba ne wano. Ekisooka pressure nyingi nnyo nti omuntu yeetaaga okubeera mu mawulire at all cost. Kitegedde. Kati ate product ze bafulumya, there is nothing much to talk about them. Olina kwogera ku bbu. Olina kwogera ku ye ng'omuntu. Nti bannaye Lydia Jasmine atabuse ennaku zino. Lwaki asoose? Just in example. Tempuliranga entuufu. Nti gundi atabuse olwaki. Not because of the work gwayina maybe. Lydia Jasmine ayina waka. Just ayina nyimba, ayina music omulungi. Naye omuyimbi omu olina kumwogerako mu mbeera ya ennaku zino yeesala obwambalo obwakabi. Kitegedde. So today abantu bakulembeza nnyo. And unfortunately ne media na ekibayinze kubanga laba muyimbi ngono tomwogera linnya mwifoyo tuwa akapera naye ali mu kuyita ayitaka aso gange gafa sikyale simu ndabe sijja gitwala omulaba ali mu kuseringa yambadde atuwa akapera oba oli awo kandabe erinnya tomwogera sigisobola mulaba ali Massachusetts Boston oisobola mulaba nti mwifoyo okubako oba akapera oba naye ali mu kuseringa ali mu kuseringa ate nga bambi ali very talented. Omukyalo oyo yali tumuleke mama tumuleke omukyalo oyo ali very talented mule kigambo talent James Proper kamaliyo katuleme ku ali very talented naye nga bwe ngambye nti fame n'okubeera ku chat n'okubeera ng'oyogerwako ne introduction ya social media yajjawo the value of real music. Kitegedde nti even actually don't blame only Ugandan musicians. Definitely. Leero omuntu nga waliwo omukyala gwenjaga ennyo ennaku zino omuwala bamuyita Camila Cabello. Instead of doing good music, okitegedde, they focus on leero ndi Paris. Okitegedde, enkya ndi gindi, okitegera taking cool pictures, taking biki, okitegera. So for them, they drive their business more on social media than they deliver on music. Yensonga lwaki leero ennyimba ezo zonna ze wakubye lulinga mpuliriza zistanding nga nelero kyaluzanya n'oluwulira kitegedde naye ng'ogyeko let me take a good example of a person in my generation, Justin Bieber. Ng'ogyeko ennyimba ze yayimba ezasooka baby ne luno lwe yasembeyo okuyimba olwalina dance video baluyita batya olwakuba ennyo sorry. You can't play it now.
kyokanga 2015 towards end lwali lw'amaanyi nnyo okitegeera naye leero wakulonda nnyimba za Justin Bieber olonda ziri enkadde ezasooka okiraba when social media had not watched because social media kyekola it keeps you in the present okitegedde so it gives a mindset of tomorrow will take care of itself okiraba yensonga lwaki bateekawo ne TBT kikati yedda tojjukanya bijjukanye naye tulinda nkya yalazeewa Anita Fabiola asiiba ku nnyonyi kati okitegedde nakutu updatinga leero ndi Paris enkya ndi Washington DC luli ndi gindi okiraba simply because you always want to work in small bits to satisfy the present day without thinking about the future okiraba so even the music abantu gwe bafulumya leero it only serves for a short time just for someone to be recognized as a musician that day not to sikutunula ku kyamu maaso okiraba so ekyo nze kyenyinza okugamba nti yensonga lwaki abawala bambi leero beeyambula okitegedde nti omuwala leero ayagala okubeera nga yasinga in every aspect okitegeera nti yensonga lwaki n'atalina kuyimba yeekanga ali mu studio okitegedde maybe she has a very hot body but after they talk about the hotness of the body what else are they going to talk about okiraba kati najja n'agamba Juliana wakabigo musiba muwana nti ayimba nnyo ate mulungi kati ku kyobulungi maybe amukuba kati kamunoneyo ne mu music akole ki amukubireyo okiraba so for me we have so many slay queens than we have of musicians today okiraba nti I don't even know when I look around everybody is trying to look good for the camera okiraba apart from a few who are not really trying to sell themselves through nze ndowooza ensonga zammwe muzizemu bulungi naddala ekyo kyobadde osembyayo James Proper kyabantu bafaayo nnyo eri kamera bwatunula selector waliwo ekintu kwe tuzizza kati olaba mukulu lwasama kino kyali mukukola kino ekintu kyenkola wano selfie kino mukiraba twaddira obuzibu nti twagenda tukola kye bayita global world mukitegedde but African dala my motherland Uganda we are not meant dala mugundi mu division mwenkwate ya music industry nti twali badde nabatono nnyo abali badde bali eyo ne tusooka tuyiga already music wa Uganda tetunnamuyiga ekyokubite twateekawo mitendera giyina kuyitwamu kuyimba music wa Uganda yalo music wa Uganda oli muna Uganda ina kuliza lulimba ki ndutubulire nze simanyi muna Uganda Africans mwina kuliza bizibu sanyu lwaki bizibu sanyu bade bizibu sanyu ebintu bibiri bizibu na sanyu okay auliza radio sapienza ndine James Proper nde chovala abomu ate bizibu omu naba opposition esanyu omulana abera wa government yeah wetutambulirawo okay eyo natuvuddeyo njagala ekigenda okukwatagana n'ekyo amangu ennyo kyekya nominations za Afrima kyekigenda okusobola otuyamba okuyunga amangu awo wawuliza radio sapiensia waliwo awards baziyita Afrima era James Proper agenda kuyisaamu ku Afrima zeziki zisangibwawa n'ebiringa ebyo nzeera kubanga waliwo n'amawulire agatambula nti fe abali mu media ke twaleetedde Leila Kayondo okufuna nomination obuliawo nti olwokuba tulina access nnyo kubagaya naye kyo nakyo weekiri ekyomukize mugaane abantu abakulira music wa Uganda mu Uganda abakulira ekitongole ekikulira music bavaako dda olwedde bano abaana balina access nze neewuza nnyo mutasika bino bya Coca-Cola ebeera yi Tanzania ebyo weesanga abayimbi abamu nga tebali menti kugendayo naye olwokuba nti balina access ozogenda ne baza bannakenya bali mu gundi eyo nibo batwala look at Tusker Project Fame yagwa lwaki natuka n'okuba ku radio mko nali nkolya bayira temnambagamba teri mu na Uganda agenda kuva mu Tusker Project Fame nga wangudde afuke site Uganda paka kati yatuka na kuva wati waliwo mubanomere nga mulimu ne bano bakabasita mulimu bana abavubuka bawangudde sene meka mulimu omuwala yakanya kozi n'oluyimba ne gundi James Proper njala kutegeera
success eri mu kufuna fame yo ka Esther Navasa tali successful anti kati Esther Navasa ali successful in the world of real music and a kind of a laid back way. Yes, the world of real music. After 50 years, I repeat this. After 50 years, actually, artists. After 50 years, don't focus on what you get today. Focus on the legacy you leave behind once you die. No, James, hold on. For me, mukaleka kubuza ekitusumbwa today waliro. Kyobola music afita kya wangala. Lwansonge. Nanje badai na point. Anduliza. Tuleko gamba nti tukole ekintu ekinali emyaka 5. Tukitandike leero. Kyoba okoze kituuke eyo kwa 5. Alekata obuzibu simaze yo kyembadde ngamba kuba James. After 50 years, when we are all gone, or probably when many people of this generation are gone, who will people talk about? Trends zigenda kubeera wempya, digital revolution egenda kubeera y'amaanyi nnyo, kitegedde. Nti ennyimba z'okubyawo baakozesanga production eri analogo ng'ebintu ebiri as digital as bwe biri leero. Kitegedde. Naye tekitegeeza nti ezo ennyimba zokka z'oyogeddeko oba z'oyogerako wano. Z'oyogeddeko for the last, I don't know, 3 years. Yeah? Nti ze zokka ezaayimbibwa mu time eyo. Okitegedde. There were thousands of songs. Okiraba. But ekirondebwayo ne kisuumuusibwa ne kiteekebwa ku level egamba nti mu kyasa ky'e2000 twalina ba songwriter bano. Kyekyenjawulo ky'oba wateeka mu. Kyekyenjawulo ky'oba wakola. Ekisukka kweyambula. Okitegedde. Ekisukka ku kuyimba chorus erimu ebigambo ebibiri. Tugende tuzine. Tugende mu kidongo tugende tuzine. Okitegedde. What abantu abanasobola okukola ekyo. Okitegedde. And for me, I feel ebitabo ebijja okuwandiikibwa maybe mu 20 or 2025 bijja ku recognizing the talent of Esther Navasa. Okitegedde. Nti yes ayinza okuba talina products nyingi ku market. Naye talent ye baani beemansukidde. Naye obutini bwe yakola busobola okustandinga the test of time. Nti leero munnayuganda be bali babaddamu ennyimba za reggae zaafuluma mu kyasa ky'e2000. Love You Every Day will be one of the songs people will redo. And by redoing such a song, such a masterpiece, you're recognizing the art and talent of Esther Navasa. No mwami. Okitegedde. No mwami. And it will stay and leave the test of time. Okitegedde. Other than leero omuntu akeera ku makya n'ayimba ekintu. Okitegedde. Nga ne mu myaka ebiri tosobola kuwuliriza luyimba olwo. Kiraba. Nti Bebe Cool yafulumya Love You Every Day mu 2015. It is 3 years down the road. Okiraba. Waliwo n'ennyimba ndowooza zaafuluma mu same period ze twerabira edda. But today waba akola concert ye. Ne waba akola rehearsals ze. Kizibu nnyo. It is one of the songs zaakola ki? Zaateekako amaanyi n'obudde. Ne bannamuwuli ekibadde mu mikikola ebimu. Okiraba. Esther Navasa basinkana ne Michael Fingers nga agenza project film oba nga avudde. Siyinza kulimba. Ne Esther yasooka kubeera ku ffena. Era gye beesanga ne Michael Fingers. Kati ate Michael Fingers yali mu lwaki nzikiriza nti bali successful so far okuba nti family omwami n'omukyala bakola ekyo. Waliwo project endala gundi gye yakola Esther actually tsala nyo tumulweko naye at least Juliana Kanyomozi yali yeetaaga luyimba lufaanana I'm Still Here. Ku byonna byali bibaddewo. Kati bw'oba owandika kwa Esther Navasa ng'omuwandiisi omuwane credit eyo okumanya luyimba kyo artist ono bwe yeetaaga at a particular time. At a particular time naye ate nze ndowooza to me ndowooza yange to me where they don't score on such a song is they gave Juliana bawandikira Juliana mu present form ye. Okiraba nti era singa selector bagamba nti twagala okuddamu oluyimba lwe bayita I'm Still Here. For me, one of the things I would advise for someone to do ng'agenda kuddamu oluyimba ng'olwo is to lower down the tempo of the song. Obulyawo ne style ekyuke. Anti kasita lowering ne style yennyini n'engeri instrumentation gyetambula ekola ki ekyuka. Okiraba. So for me nze ndowooza nti Esther maybe teya scoring nga bwe yali scoring nze
if it was the Juliana of Omukwano gukola gutya Omukwano guluma olwaleero selector lwaki tetulina ba artist omugante region olwaleero tebaliyo why tetubadde nanteekateeka za mikwano gyaffe akukuumula bw'ogenda ku ttiimu y'olwaleya omuladingo wa radio lwasema ng'obadde ku radio kumale kozi kubanga meze nakuleese si gwompise yese bona nze nkolera mukama wange kakati waliwo ebintu ebimu nti Bebe Cool olwaleero kandete Bebe Cool because is one of my best friend nti olwaleero akuba birthday nenga when you listen to birthday nga wali owuliriza bamugambe banga bagitani club benga bwoba owuliriza zibamugambe tunabeera kuba mugambe no lwaki wasowuliriza hold on lwaki wasooka okukola eziina amakulu n'osembyayo mu bukadde bwate zitalina makulu ani mukadde sebo Bebe Cool rasta mukwano gwange zitonsombera even me nze njagala kwawukana mukona mmwe yes sebo nze ndowooza approach ya Bebe Cool eri very simple. One, he has understood the time and trend of music. Nti ye teyeetaaga kubeera na nnyimba 10 that people will remember. Mukyusizza ekyajjana ye mumulabye ng'alina kufuna wa kikulu. No. Bebe Cool ye mumulabye nti ali ku trend. Olaye mubuzaabuza mmwe mbalaba. Kati ngenda kukola bwenti. Lwasama point yo ngenda kukomawo. Ne James Proper nkyalina ekibuuzo kye. Eyo trend gyali mu kugoberera eri relevant. Trend gyali mu kugoberera eri ye naddala special for him. For me teri relevant. Okusinziira ku myaka gye. Okitegeera. Ne waatuuse n'experience ye. Yeah. Nze ndaba nga omanyi when someone is driving into a crash site. Yeah. Nenga walabanga waliwe. Kati the thing is, when we discuss music, one of the things we should always keep at the back of our minds is we need to respect people's decisions because they are their careers. Oh yeah. See, what we can only do is enter into a dialogue. And give opinions. Tugambira nti tulowooza kino, but still understand wajyava okukola kyakola. Nti nze ndowooza nti yes, Bebe Cool ye approach ye gamba nti I don't need 1 million songs for people to remember me. Ekyokubiri ayinayo emyaka 10 ye gy'ayogerako when he turns 45. Oh yeah. Up to 55. Ayinayo emyaka 10 gy'agamba nti aliyimba reggae music yekka. Okiraba? Nti mu 2000 I think 10 up to 2012 yatugamba nga ye from 2015 tagenda kuddamu kuyimba kintu kyonna apart from reggae music. Okiraba? And for a number of reasons, maybe he had a reason why you're retracting anaava ku ekyo. Okitegedde? Esooka ensonga gye namuwulira ye yennyini ng'ayogera okuva mu kamwa ke nti bw'obeera oyagala okutwala trending eya Afrigo band where people are going to remember you and come and listen to the old music you have done. One, you need to be stationed somewhere. Olina okubeera stationed nga olina kyoyita amakaago. Abantu we bajja every Tuesday, every Wednesday, every Friday. Okiraba nga n'agenda okupangisa akola ki akujjaawo. Naye embeera ya ssente leero naye yennyini azikuttekeeza shengeri gye ziwoomamu eza sheze eye $5,000,000 bwe ziwooma ne $10,000,000. Okitegedde? Ye tasobola kutuula awo kola ki kulinda bantu bajje bamusanga awo. Which is I agree with that. I 100% agree with him. Okiraba according to the trends nga bwe ziri. Okiraba. So Bebe Cool ye approach ye gamba kabereyo n'oluyimba lumu Love Every Day. Abereyo n'oluyimba luli olwa Mandela baluyita bate wala yaddamu. Okitegedde? Abereyo kwega maybe ne mu 2019 oba 2018 releasingeyo albumu eveemu oluyimba. Eveemu oluyimba lumu. Okitegedde? Nti abantu babaali baba kumujjukira. Bakwate ennyimba ze 7. Bajjukire ezo naye nga naye asigadde akola ssente ze wano. Okitegeera? Until maybe God decides to call him. Lwasama tugambye tuli mu kubuzaabuza bantu. Juliana yetu mugambye bali bamutya ate bali bamuwandikira ebyamaanyi ate Bebe Cool yetu mukkiriza abikole. Yes. Tumukkiriza abikole lwaki? Bebe Cool atunda. Juliana tatunda. Era bamuwa ebivulu. Badde manyi nti wasemba mulaba wanga bamutimbi. Ani? Juliana.
ate ye bamutimba ebyo. Let us be honest. Teri muyimbi atayagala kuyimba. Atayagala kutimbwa. Atayagala kutimbibwa. Taliyo. James. Omanyi James naye aliyirwa okuba nti wano naye akyali muvubuka. Selector jukira mtu ayinanga amaddu g'empewo eno. Naye twatuka ekiseera kati okola lw'abaana. Ani akola olw'abaana kati mu kuyimba? No, anti nkugamba. James Proper baye nsumbwa mu matu. Ndowooza. Akakasike kakadde. Kati. Bagiyita MiFi. Nsiwalira muli. Yali alema n'okungulya likoda yange ono ali mu kweyisa ne MiFi. Kale tungule. Kaakati mugenzi ne muleta ekintu nti ye Juliana bano bali bwe bati. Ate Bebe Cool nti yatunda. Muleka okubuzeebuza eggwanga. Tubuulire ensonga yo. Bannange bwe tunazimba. Bweberanga newankubadde gavumenti gyempagire ekoze ensobi nze njikiriza nenga nti wano tukozeemu eki ensobi. Tuleme ebyana twawule ebyana n'abaana. Nedda ffena twali nti baki baana. So ensonga yo ku Bebe Cool eri. James Papa sagala atiririre industry. Awadde ensonga yo No, atiririra. When you talked about Juliana, lokubo chimanyi nti Juliana tajja kusanga mu corridor. Kwamba oshinga. Yo mwatakinga. Oyala gamba bawuliriza nti Bebe Cool asanga abantu mu. No, nina kyenjogera ku proof. Mbadde mu industry bagitandise tugitandise fuje tulikoze ffenna tukyakirimu. But ngugambe nti ye Juliana tajja kusanga James Popper mu corridor. Mpira nsonga yo nze njagala kulira nsonga yo gyennize. James abeere wa mazima. James gokyaliko njagala opinion ye erikiku ku Bebe Cool. Zanveeko. No, njagala tubeere mu Uganda aliwo. Radio Sapientia.